إلى المقبولين. Omukolo gw'okulombera abayizi ba P7 edduwa ku muzikiti ekibuli gukoleddwa Supreme Mufti nga gwetabyeko abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Innama tundiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaibi. Sheikh Ndira ngo asibiridde abayizi bano entanda okusigala nga bawuliza eri abantu bonna naddala bazadde baabwe. Asabye Allah atonyese enkuba okusobola okuyamba abalimi basobole okufuna amakungula amalungi. Kubanga ebitundu by'eggwanga bingi nnyo basize emirundi n'emirundi nga basiga kasooli, ebijanjaalo, ebinyoobwa nga byonna bikalira mu ttaka. Emirundi mingi basize emyaka ebitundu by'eggwanga enkuba tennatuuka bali mu buzibu bw'amazzi. Oluvannyuma alombeddeddwa abayizi abavudde mu masomero g'omu Kampala agasoba 30. Ebibuuzo ebinaaba bibabuuziddwa Allah abasobozese okubyanukula obulungi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Kongeri mu Sheikh Hassan Twaha alombedde dduwa abayizi ba P7 abandejja ekwete sikuulu n'abakubiriza okusigala nga bakaka mu muvaaka kubanga okusoma kukyagenda mu maaso nga balina okugenda mu sekendule. Omusomi anaawangula otulina tuziyita 4Rs. Nti omusomi oyeekwata 4Rs ezo asoma n'eddiguri n'agifuna n'omulimu n'akugira ki n'agufuna. Omukulu waalyo Sheikh Suleiman Nwagaba awadde abayizi obukodyo obw'okujjuza ebibuuzo ebinaaba bibabuuziddwa ate baleme kukopa. Naye ffe omulimu gaffe twakukola dda okuva emabega. Bwe tuba tusomesa abaana tetubategeeza nti tujja kusoma eddwaliro eno ebayisa. Tubasomesa tubasigamba nti musome okusoma kwe kugenda obayisaawo. Byebitongole bibannakyewa bisabiddwa okwegatta okulaba nga birwanirira eddembe ly'abaana mu ggwanga erimu okutyoboolwa. Okusaba kuno kukoleddwa aba Mityana Charity Uganda mu lukungaana olubadde mu kibuga Mityana nga lwetabyeko abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Geoffrey Kinaalwa omu ku bakulira Mityana Charity ategeeza nti abantu bangi bwe balaba ebitongole nga birwanirira eddembe ly'abaana ate bo bakiyita kwaganyiza baana. Naye ate era n'abaana bennyininyini balina okunyigibwamu okwongera okusomesebwa eddembe lyabwe kyeki n'obuvunaanyizibwa bwabwe. Yatwala ebyabaana ku poliisi Emityana Suleya Katundi ategeeza nti abazadde bangi batyobola eddembe ly'abaana nga kino kukivudde ku butabanguko obususse mu maka. Abazadde tebakyayagala kuweerera abaana, abazadde tebalabirira maka gaabwe olw'obutabanguko obubeerawo mu makati gaabwe, ate obutakwatagana bwabwe ate obusungu babumalira kuki ku baana. Abamu ku baana abadde mu lukungaana luno baliko bibolesezza. Buyondo William, Damba Tadde, Onirukaka Jiri, Bewakusa Kidugunyo, Kulabukede TV. Thanks a lot.